Naye baana mwe mukimanyi economy y'abana abantu egenda egwa. Edda nze nga ebintu bwe biggwawo ewaka mpandika buwandisi ku WhatsApp ya mukama wange omusajja ne mugamba kino kiri, wayita ennaku 2 oba olunaku lwennyini n'abireeterawo n'aleeta emmotoka ng'ejjudde eti. Naye kati owandiika n'amala weeks nga 2, n'amala omwezi, okitegeera, n'amala omwezi nga tanakubirira, naye nga what's the problem? Naye ate naalongo ono gwetera naye okwerekodinga naye vidiyo, naye mukama we yaŋŋamba nti no bateranga okuweeta bokisi za Indomie nga nnyingi ne baziteekawo. Naye kati mukama waabwe omusajja agenda naleetawo buno obuntu butaano, just obuntu butaano, mukamanyi buno obwa Indomie, obuntu butaano, oba nakulayo ka Indomie kamu bwe kati, kapaketi kamu bwe kati konasumula n'ofumba. Economy egenda egwa. I don't know, naye nabuuza sister wa mukama wange omusajja, naŋŋamba nti nno ekicupa kya bute kyali kigula 10 riyal, kati kya 30,000, kya 30 riyal. Kati buli kimu kigenda kirinnya, buli kimu kigenda kirinnya. Babiseera olive oil, ffe baleetanga box, buli kika kya olive oil nga tukirina, naye kati mukama wange omusajja aleetayo cupa bbiri oba emu ne bagamba mukozese mpola mpola. Baana mmwe, ffe sukaali okuva we najjana emyaka gye mmaze wano eno, mukama wange yali yasitookinga sukaali, naye kati sukaali agenda naggwawo, mukama wange n'aleetayo akasawo kamu bwe kati akasukaali ekitaaliwo oluli. Baana mmwe, economy egenda egwa. Era wooli mukwano nga bakusasula bulungi, kakanatuula tolowooza ku kintu ky'okutoloka. Ee, kakanatuula nga bwopulaninga omanye ekintu tugeze bano abantu economy negwira ddala nga teba ne batugesa ne baŋŋamba nti nzireyo ewaka, nina kakikiki kye netegekedde osobyeyo baganda bange. Ee. Kalama TV, economy y'Abawarabu, economy y'Abawarabu bannange erabika naye egudde okusinziira ebintu engeri gye bitambulamu. Tujja kulaba nti nno wabaddewo obuzibu obugamba nti nno Abawarabu batwala abantu ne batuuka eyo, oba kampani ne zitwala abantu ne batuuka eyo ne babeera nga tebafuna mirimu. Ekintu ekyo kizze nga mukiraba okubeera nga abantu beekyanga nti bafunye ssente. Samasikomo nga mwegendedde ddala kuba yebadde target, nga bagamba abantu babasasula. Kakati ekizibu ekiriwo, bw'oba otunuulidde nti ebintu bino ojja kwesanga nabo bikutte mu economy y'Abawarabu. Okuva korona bwe yaliwo, korona ensi yonna teyagireka bulungi, Abawarabu nabo baagwa. Kyova nga bakadaama bakaaba. Kadaama n'agamba, "Nze maze emyezi 4 nga tebampa ssente," emyezi 4 nga tebamuwa ssente, 5, 6, oli nagamba n'omwaka. Baboosi bayiza obubbi, naye tugenza okukiraba nga mu butuufu economy y'Abawarabu nayo yakyuka. Abaziina baziina, naye ate nawuli abaali basobola bakadaama oba basekadaama oba ne kampani ezimu zaago kati bakyabasobola. Ojja kwesanga nga nabino ebikwekweto bigenze mu maaso byabamalaaya. Sookera ddala tewakyali bamalaaya babagula olwa economy okugwa, sente tewakyali. Kale onooteekako aye n'Abawarabu okulaba nga bano ate abagenda ku street ate bamalako babamalako, balina engeri gye bazzaamu economy yaabwe wansi nti ababagula tebaliiwo, aye ne badda ku street ne babeera nga bakyankalanya street. So economy yo mu butuufu egudde. Contract tusayininga nti Omuwarabu alina okugulira kino, alina okugulira kiri, alina okugulira kino, naye olwa economy era ogenda okulaba nga tebabiguze, naye nga contract egamba basic needs zonna kadaama zalina okubeera nazo, Omuwarabu yalina okubeera ngaakola ki, ng'azimuwa. Ekyo tujja kitwala ku economy. Ne tuva ku ekyo ne tuba tukyali awo, tugamba ekikutwongeza omusaala, kuba ajjukira nti abaana abasinga bakolera 90, waliwo ab'ekinana, waliwo n'ab'ensanvu. Omaani simanyi oba muli bameka, naye nti tojja kugamba Muwarabu kwongeza ssente ng'ate ye agamba economy egwa. Abantu baleeta kadaama nga bwagambye, abantu baalinga bagenda ku shopping enene, big shopping ngaeyo nga ddala nnene, kati tebakyazikola. Batandise okuyiga n'okukweka ebyokulya. Twabaleeterako awo kadaama yagamba nti bakweka amata g'abaana, ate naye ng'ayagala amata agajjayo n'aganuuna mukitegeera. So economy yo buli wamu si nnungi. Uganda naye economy si nnungi. Ah, naye nga kyenjagala baga nti abalina sente bo baziina, abaziina baziina, abataziina ddala mu butuufu tebaziina. Embeera si nnungi, embeera si nnungi. Era abawarabu nze ndaba, ku ndaba yange ndaba nti abawarabu bano bakyaleetawo emize emirala. Nga tulaba muze gwakuma bakadaama ebintu bye basayininga mu contract, ne tugenda ku muze ogw'obutabasasula, ne tugenda ku muze ogw'okubasaddaaka, tuuto ku muze ogw'okubeera nga babajjamu ebitundu byabwe eby'omunda. Kuba omuwarabu nga omuwarabu bw'onoogenda mu nyumba w'omuwarabu nga ddala economy egaanye, n'afunayo omulala n'agamba nti nze nfunirayo kadaama muggyemu ensigo ng'ezo, nga bwe kiri, kuba bino ebintu byogera naye bwe bityo bwe biri. Era abangi abacomplaininga nti bakomawo wano ng'ebitundu byabwe ebimu tebiriimu, kitegeeza nti omuwarabu oyo bw'anajja asobola okutunda, naye ng'akutunze yegamba nti kaafune afunemu kyafuna mu bitundu byo eby'omubiri. So katusabe embeera etereere, naye nga mu butuufu ensi yonna corona yagi affectinga, ensi yonna corona yagi affectinga. Naye baana mwe mukimanyi economy y'abaana abantu egenda egwa. Edda nze nga ebintu bwe biggwawo ewaka, mpandika buwandisi ku WhatsApp ya mukama wange omusajja ne mugamba kino kiri, wayita ennaku 2 oba olunaku lwennyini n'abireetera, n'aleeta emmotoka ng'ejjudde eti. Naye kati owandiika n'amala weeks nga 2, n'amala omwezi, okitegeera, n'amala omwezi nga tanakubira, naye nga what's the problem? Naye ate Naalongo ono gwetera naye okwerekodinga naye vidiyo, naye mukama we yaŋŋamba nti no batiranga okuweta bokisi za Indomie nga nnyingi ne baziteekawo. Naye kati mukama waabwe omusajja agenda naleetawo buno obuntu butaano, just obuntu butaano, mukamanyi buno obwa Indomie, obuntu butaano, oba nakulayo ka Indomie kamu bwe kati, kapaketi kamu bwe kati konasumula n'ofumba. Economy egenda egwa, I don't know. Naye nabuuza sister wa mukama wange omusajja, naŋŋamba nti nno ekicupa kya butto ekyali kigula 10 riyal kati kya 30,000, kya 30 riyal. Kati buli kimu kigenda kirinnya, buli kimu kigenda kirinnya. Babiseera olive oil, ffe baleetanga box, buli kika kya olive oil nga tukirina. Naye kati mukama wange omusajja aleetayo cupa bbiri oba emu, ne bagamba mukozese mpola mpola. Baana mmwe, ffe sukaali okuva we najjana emyaka gye mmaze wano eno, mukama wange yali yasitokinga sukaali, naye kati sukaali agenda naggwawo, mukama wange n'aleetayo akasawo kamu bwe kati akasukaali ekitaaliwo luli. Baana mmwe, economy egenda egwa. Era wooli mukwano nga bakusasula bulungi, kakanatuula tolowooza ku kintu ky'okutoloka. Ee, kakanatuula nga bwopulaninga omanye ekintu tugeze bano abantu economy negwira ddala nga teba ne batugesa ne baŋŋamba nti nzireyo ewaka nina kakikiki kye netegekedde osobyeyo baganda bange. Ee.